Nayingira obufumbo obutukuvu n'omwami wange ne wayita emyaka 6 nga tetuyina baana, n'empitibwa ne maama Zero, naye Katonda yakyusa olugero lwange. I have Mrs. Kasamvu. You're welcome. Thank you. Briefly, you'll be telling us about you and probably you'll tell us more about this testimony. I'm sure people are so eager to know about this. You're welcome. Thank you, Enoch. Praise the Lord, people of God. I'm so thankful to God for this opportunity. I take it as a golden opportunity as a ministry unto the Lord's people. I'm one of the people the Lord had mercy for. My name is Betty Kasamvu, as Enoch introduced me. And I will use 2 languages. Where I can, I will use Luganda and English. I'll be mixing. I thank the Lord so much for my life. I thank the Lord so much for every day that I live. I thank Him for my family. I thank Him for His grace that has been so mighty in my life. I've seen the Lord. You cannot tell me what is the color of the Lord. I've just seen Him according to what He has done for me. Njagala okwebaza Katonda olw'obulamu olwa family yange. Katonda abadde mulungi nnyo gyendi. It has been a very long journey of my life. I've lived a long time in this life, but the journey of my marriage, I see it as a very long journey, longer than even how I've lived in this life on earth. So basically, the testimony will give more faith to the marriage. Yes, and, yes, I pray so. Who are venturing into marriage soon. Yes, Okay. yes. And I know a heart there. I pray that there is a heart that is touched. There is a person that takes it in whichever journey that they are walking, in whichever mountain that they are climbing. All I want to tell you is that God is able. God never fails if you only trust in Him. The Bible says they that trust in the Lord are like Mount Zion. It will not be moved. It's only your trust that will push you forward. It's only the faith that you have in God that will cause you to persist. Can I start with my testimony? So to the married, we are starting off now. So pay attention, and I'm sure you're going to be blessed. We can start. You can start now. Okay. Yeah. And I know it's not even only, I believe everyone on this earth goes through some stuff that is too hard. Yeah. So for you, my issue was about barrenness, but to another person, it may be a financial issue. Let this testimony show you that God can do anything. What the Lord cannot do does not exist on this life. And the Lord, His eye is on His righteous people, is on the people that believe Him. Just trust in the Lord. Just like I started, I say that I'm one of the women that the Lord has had mercy for, that the Lord has showed mercy. I cannot say that I've prayed a lot. People pray out there. I cannot say that I believed a lot, but I call this mercy. I saw the mercy of the Lord. I married like any other women marry, with a lot of hopes, a lot of expectations, not knowing what was ahead of me. Samanya chiche chinajja maaso, but some things just came up that caused a lot of questions in my life. In fact, sometimes I even started judging myself, asking myself, maybe I would have gone wrong somewhere. Maybe you did something to someone. Yes, that maybe the Lord is punishing me. So I went through those series of repentance, thinking that, but those tough people go through things. If people could open up to others, if our hearts were open, you would wonder what people are passing through.
So it was a hard time. I got married, a year passed, second year passed, third year passed, fourth year passed. I was so puzzled. That is so challenging. 4 years. Yes. It was even more than 4 years, but after the third year, now the questions multiplied. Like, when is the Lord going to work for me? And from my childhood, I really loved kids. In my growing up, I loved to be in a company of children. Now here I am in marriage and I don't have a child. I used to ask myself, why? Why me? Just like anyone does, as if you would want it for someone else. And before we go far, how was the reaction from the husband in those 4-5 years? Was he still in questions over you, or probably you guys, he was that supportive of you? I would say my husband never put me on any pressure. In fact, I used to put pressure on myself. Okay. Because of the desire that I had for children. There is a day, in fact, he found me praying. I used to wake up in the night and pray. I used to go through moments of prayer and fasting. One day he told me, but you cannot squeeze the Lord's nose. You can not turn the Lord's neck. Let the Lord do his will. And in fact, have I ever put you on pressure for children? The fact is, he has never. And such moments make people relax. They become complacent. They're like, no, let me rest. Since my husband doesn't but I never gave myself rest. That is quite good. Those are godly men. Yeah. I thank God for him. Yeah, I thank the Lord so much for my husband. He stood by my side. He never, not even his family. But again, the pressure that I used to get was external, from other people that knew me. Would ask me what is not happening. In fact, they could even make weird comments like, you're just filling up a husband's toilets. Such comments that break your heart. But I could get comfort from my husband. But there is a way he used to look at children, though he was not pressurizing you, but you could see that he really needed a child. You can see that. So I said, no, even if he doesn't pressure me, I'm not his mother. I need children of my own. I had to press a demand on the heavens. I remember there is a day, in fact, my pastor reminded me of that day, and it was only once when he asked me, what is not happening? Why don't you want to get children? I told him I want, but I don't know what is happening. That was the last day he told me, I've seen barren women conceive. Don't worry, you will conceive. And that was the last day he asked me that question. But I believe he stood by my side. He prayed for me. Then we left it there. But inside me, I knew maybe he took some time and prayed for me. So I walked that journey with a lot of trials. We used to try things here and there. We tried herbal medicines. That's that moment of believing God for children. You cannot know what will work for you. So there are times you pray and like, maybe let God use these people. Let me also try this, but it all didn't work. And the expenses were too much. I used to visit fertility hospitals. They give me their reports, but the reports also were negative. Initially, they used to give me a report of hormonal imbalances. So they told me, we have to balance your hormones. But a day that broke my heart so much that I even stopped going to fertility hospital. There is one that I visited, and this is a trusted one because many people have positive testimonies, positive results. But for my case, it didn't work. He told me, don't you have what to do? Why do you waste your time coming here? Because he told me, come every month so that we follow your cycle and induce. The hormonal imbalance is making your eggs known to grow, so we just need to induce them to maturity. So that day when I went there, he broke my heart so much. He told me, don't waste time. Just find something to do. Every time you don't have to come here for induction.
Probably they were tired of seeing you there. Yes. I had to, the pressure was too much inside me, not even from any other person. Yes, the external pressures were there. Those ones I could just cry them off. And there are times there's something that I remember. There are times I could come back home and I'm in too much pain of the things that have happened to me, maybe on the way, maybe at my workplace. And my husband tells me, "You feel like crying? Okay, enter the bedroom and cry." So he stomached my tears all the time, because there are times that me crying heals my heart. So he could let me cry. He tells me, cry it out. And if you feel better, come back and tell me what happened. So that day, someone came, they greeted everyone, then they said, "Mama Zero." I said, "No, God, someone, you gave me a womb, you gave me breasts to breastfeed, you made me a woman. So that means I'm capable of bringing forth children. I cannot be Mama Zero." So my husband, my husband told me, "Let's adopt a child." I told him, we can look after a child, but we will not adopt, because inside me, I know I have children. I have male and female children. But before even getting married, my husband had a name of a child called Jesse. So whenever we could pray, I called Jesse in the spirit. I tell him, "I know you exist." Because God, my husband cannot just get a name from nowhere. He bears that name. He holds the name. He moves with the name even before getting married. When he married, he told me, "I have one name called Jesse, and I know of the children that you will get, there will be a Jesse." So I could call Jesse in the spirit. That's how far I went with the faith. I bought a maternette and I bought clothes for children. I said, "These are the clothes that you will put on Jesse. My legs, be prepared. You're about to carry a pregnant woman." We had faith. I told my hands, "Get ready. We're about to carry a child." Remember, those are 4 years. 5 years elapsed. I'm still believing. There are times when I could get broken, but what I told my heart, we will not go away from the presence of God. Because in that covering, there is a way you move. You get the word that pushes you forward. There is a word in the Bible in Psalms 1:3 that He makes a barren woman to keep house and be a joyful mother of children. That word pushed me so much. I said, I will not lose my marriage, because I had a friend who almost lost her marriage because of children. Because the husband wanted a child. I said, "God, preserve my marriage. Just preserve it. Help me." Just like you say, you make a barren woman to keep house and to be a joyful mother of children. My God did it. Katonda yachikola. Nemberawo mu bufumbo with my husband without children. 5 years. Yes. But the noise in my inside was too much that maybe I could not even hear the Lord's instruction. But one day I got a dream of a man of God telling me, "Read the last chapter in Isaiah." Tikatonda talituuka kuzaaza n'atazaaza. He said, "Okay, there is this promise that a time will come when I will bear children." I kept moving. So a moment came when I got tired. The faith was wavering. Okukkiriza kugezesebwa. Yeah. Like abagamba okukkiriza okulwawo kusindukiriza emmeeme, something like eyange yatandika okusindukirirwa. So ng'okukkiriza kugenda kukka ne nga kati Katonda kandekerawo mu pressuringa n'abaana. So I told myself, let me serve God. I enrolled for a course in accounting, CPA, nga njagala kwerabira biri. Mbeere bize nkomengawo kwebaka bwebasitulo. Enva ku mulimu nga nzija ku church nembeerawo nenzirayo. And in that moment, the faith again rose up.
That's the presence of God. Tova mu maaso ga Mukama, tova mu nnyumba ya Mukama embeera kekukuba etya, kubanga wabweru wazibu. Nasigala mu kanisa ne ngamba wano essuubi bwe likoleezebwa, kuba essuubi lyagezesebwa ne mpulira nga kiringa ekigenderera, emyaka gigenderera. Ne ngamba naafuna ddi omwana, naye Katonda mwesigwa. Katonda mwesigwa, buli we tumwesiga nti abalindirira Mukama balizibwamu bujja amaanyi gaabwe. Amaanyi gange nawulira gaddizibwamu. Waliwo akayimba ke nawulira, ebyo ebiseera byali bya 77 days, nga balina akayimba ke bayimba mbu nsemberedde ekyamagero kyange. Nawulira nga ntandise nno kisemberera, ng'omwana atandise nga mpulira mu butuufu eggulu nga muyina, nga ne wenfukamira okusaba nsitukawo nga nsitudde bebi. Nakolayo ekyoto kyange ku mulimu ssaawa 7, abaana baba bagenda olya emmere. Nagamba nze Katonda nja mujjukiza nga bw'agamba mu Isaaya 62 ti abajjukiza ba Mukama temukoowa. Ngamba nja mujjukizanga nga nfunamu ennaku nga 3 n'ensiiba mu buli wiiki, nenfunayo kale nenjawulako ennaku. Ngamba kanoonye Mukama eri abafumbo. Waliwo oluusi olugendo olwojja dutambula olumu omu, kuba my husband never wanted to pressure God. Yangamba nze ebyo ebyokuteeka Katonda ku nninga mpa sibirimu, ne nga nze nja kumuteekako, nja kulemerako. Nga nina olugero lw'omukyala eyeetayirira omulamuzi lw'enjagana, nja kwetayirira Katonda era nzikiriza nja mulaba. This testimony my husband also can give it. Agamba ono omukazi yakkiriza Katonda ne we nadda wali ebbali ne mutunuulira nga I wake up in the night ne ntambula mu kisenge ne ngamba Mukama nzijjukira. Mukama woba otambula ng'olina b'okolera ebyekisa, nange nzuuno nzikiriza mu nsi eyo ey'omwoyo waliyo omwana ng'alina kuba wange, muyitayo kyonna ekimukutte nkiragiro kita. Bannaye nga tewali kyesikola mu kusaba, ng'ebigere mbiragira mwetegeke, tugenda kusitula mwana, emikono mwetegeke, mugenda kulera mwana. Nga ngamba ebisambi byange mugenda kusitula bebi, olubuto ogenda kusitula mwana. Nga kwegamba buli kitundu ekiri ku mubiri gwange nkiragira okwadigestinga kuba ekiseera kituuse. Omwaka ogw'omukaaga ne gutuuka, nkyakkiriza Katonda, nga nkyakkiriza Katonda, nga nsigaddewo mu maaso ga Mukama. Zabbuli kyayogera in Psalms 91, he that dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Bannange nabeerawo byansiikiriza awo mu kubeerawo okwo, yabeera mu kifo ekyekyama. Nagamba sijja kivaamu. Nataga waliwo ne we nali ngudde ku bizibu nga bantwala ku musamize, nze nalowooza ntwala ku musawo kuba nina omukyala gwe nalaba nga aluddewo okuzaala. Nagamba nazadde omanya Mukama wakoze otya, nga nange njagala ku mwana. Nagamba nina senga wange ajja kutwala, ajja kuntwala dokita. Tutuuka mu kuba omutima ne guŋŋamba mubuuze dokita akola atya oyo. Dokita ayiwa bwansi obuntu n'akubuulira ekyakusiba, ne mmanyirawo eryo ssabo. Ne mugamba sikyagenze, ani gw'omalira obudde. So kati ebigezo biba bingi mu kiseera ekyo ekyokukkiriza, ebigezo okugezesebwa kuba kungi. Nangani gw'omalira obudde, ne mugamba nnyabo nsonyiwa, I can refund your transport. N'okumalira obudde kakurefundinge, naye sijja sobola kugenda wa musawo wammwe. Nagamba gw'onoofumbayo mu bufumbo, okimanyi nti obufumbo ye mwana, nze nkuyamba buyambe. Munda yange ne nga naye siggonzaala, lwaki onnumirirwa nnyo otuuke n'okunnyombesa kubanga ng'anyo ogenda ku musawo. Ne mugamba nnyabo kwata transport, sigenda taxi nagibuukiramu mu kkubo. Ne mugamba oba nzaala oba sizaala sigenda genda ku musawo lwa mwana, sigenda kusuula Katonda wange. In fact navaayo nga nnyimba oluyimba, I will serve no foreign god no matter what situation. Katonda agenda sigala ye Katonda. Shadrach, Meshach ne Abednego nga batwalibwa mu muliro, baga ne waata atuyambe, awo eryesa nali ndituuseeko
nga ngamba omwana mwagala naye ne wemba simufunye sigenda kutunda Katonda wange. Nakigamba ne mama wange weesiga ki ekyo? Ne mugamba neesiga Katonda omulamu nti ajja kunnyamba ate ng'onootera okumulaba. Kati ayina muganda wange gwe yabuuza naye omwana oyo ng'ayogeza buvumu ayina ssebe essuubi nti asobola okuzaala abaana. Kati ogwo omwaka gwali natambuza emyaka 6. Namugamba omwaka guno gwennyini ogenda laba Katonda wange. Waayita emyezi nga3 ne mmukubira nona n'endwala nga naye byendwala sibitegeera. Nayamba bandwadde infections kangende ngule wali self medication ngule wali antibiotics mire naye ng'eddoboozi liŋŋamba genda mu ddwaliro. Naye nina insurance, why do I do self medication? Nengenda ekyali Wajjala waliwo eddwaliro baliyita Life Link. Nembagamba nze nga basawo nze mbabuulira ekinnuma nembagamba either nina malaria oba nina infection kuba mpulira buli joint zonna zinnuma. Nga kale leeta tukole tests. Ne bakola tests, omusawo najja nangamba ku byonna by'oyogedde toyinaako n'eki. Ne mugamba kati nina ki? That was the turning point of my life. Eyo moment obulamu wange byonna ebintuukako mu bulamu bw'ensi eno siri gyerabira. Nangamba results zo zigamba oli HCG positive. Ne mugamba ojja kukimenyaamenya nkitegeere. Olusawo nze lwesitegeera. Ne mugamba kimenya. Nangamba you are pregnant. Nagamba oh my God. Nenyimuka nentuula. Nangamba now what is wrong? Nawunga that moment is always fresh in my mind. Eba mpya buli lwenjijjukira. Nangamba kati byonna oyagala kola coach. Ne mugamba nzikiriza nkaabe. Nagalawo oluggi bayinza olowooza nina kyenkukoze. Bannaye omukyala dokita yali mukyala naggalawo oluggi natema omulanga. Ne ngamba Katonda nkulabye. Surely I had seen the Lord. Just like that. Nga siina kyenywedde. Siina mpise mu series. Kyesibagambye nti waliwo ne moments ze nayitamu abakyala ebandigendedde mu periods nga nze ndwawo zigendamu. Nga wenzigenzemu I bleed until they give me medicine to stop the periods. So kati nga ndabira ddala mutuufu kyandiba ekizibu okuzaala. Naye Katonda yeewuunyisa. Katonda yanneewuunyisa kwolwo. Natuula nensituka nenkaaba nenfukamira nsi nangamba this must be the happiest moment of your life. Ne mugamba sure. All I want to tell you is that I've seen the Lord. Mukama nze ansaasidde. How many women have believed God for children? Ansaasidde busaasizi. Nafuluma nga simanyi na taxi zinziza na mugongo we ziparkinga. Nenzikirira nga omanyi you have mixed feelings. Nga manseke oba nkaabe nga kyekyo kyendimu nga nseka. Wenfuna abantu batandaba nensiimula amaziga nga naye kyentambula njogera munda yange nti Katonda nkulabye. Seetaaga kulaba bw'ofaanana, nkulabye nti oli Katonda azaaza abagumba. Waliwo ekyawandiikibwa mu Message Bible yekireeta obulungi kikwata ku Kaana nti he did all necessary activities nti namuwa n'abaana ey'omuvubuka n'azaala. Namugamba nga Katonda kyonna ripooti zonna ez'eddwaliro nzifunye ezigamba amagi gange tegakula, ezigamba simanyi infertility, hormones tezibalansinga. Kola buli ekyetaagisa mu nda yange kibe kipya ate kibe ky'abavubuka nfune abaana. Bannange yakikola omutonzi. Navaayo nenga oba omwami mukubire kati mulinde nga ntuuse waka.
naye nenguma bampita ku taxi empozi nenyira wano naye nga sikyetegeera. Ekiseera kiri kye nayitamu ekya depression nti nalinga nkolera Nyanama nga mpita ku Entebbe Road, taxi lumu yampisaako wenviiramu nga ndi mu birowoozo. Ntunuulira obwana ku kkubo nga ngamba naye Mukama nzaani atayina mwana, ne bana abasabiriza ku kkubo nabo tebalina nakye baliisa baana, nange mpaayo ku mwana. I want to hear a cry of a baby mu nyumba yange, mpulireko omwana wakaaba, ndereko ku mwana. Mukama yansanyusa. Tuuka ewaka nenkubira omwami ne mugamba gwomanyi Katonda kyakoze? Nangamba kiki? Ne mugamba you about to become a father. Banange mbwawo we yakoma okukola n'atambula ng'asambasamba ebintu, mba ndi awo ewaka n'akomawo. Nangamba kisoboka? Ne muga Katonda akikoze. Katonda akikoze. Nenkubira mama gwe nali ngambye nti onootera olaba Katonda. Ne mukubira ne mugamba Katonda akikoze. Yakaaba amaziga. Nangamba tugume. Ne muga tetugume eki? Ne muga tukaabemu. Ne tukaaba ku ssimu fembi. Amba Katonda atujjukidde. Katonda bw'atyo nampa omwana wange yasooka Jesse after 6 years. Nansanyusa emmeeme yange. Erinnya twali tulijjukira kuba lyabeerawo. Era omwana olubuto, yes, olubuto era ne luba lwa mwana mulenzi. Kati ekiseera ekyokuzaala ne kituuka. Omubi ng'agenda amwegezaamu waatyo. Olubuto ayagala okululumba, naye Katonda yaliwo. Musumba wange n'ayimirira nnyo nange. Buli kiseera mpeereza essaala. Kati mba ndi awo ntuuse okuzaala sizaala, siina yadde ebisa, olubuto luyiseeko. Nali ntudde awo ewaka. Ebyo ebiseera waliwo n'apooso eyava e Zambia. Mba ndi waka nga musumba akonkona. Yasaba olwatuuka ne basaba busabi ne bagenda. Ne bagana yinze gwe mulaba ntuuse okuzaala naye siinaawo yadde kantu. Nti oba mpulira pain oba ebituuka olubuto bwe lwayitako ne nkubira gynecologist ne mugamba date gye wampa yayitako. Nangamba jangu tulabe. Okutuuka mu scan nga n'amazzi gayonoonese dda, nangamba emergency. Ne nkubira musumba emergency tewali bisa. Omwana agamba omwana ayiseeko, alabika akooye n'okoowa. Musumba yangamba kigambo kimugenda mu theatre. Ne nyingira theatre. Jesse ne tumuzaala. Ndowulira bannange the cry of a baby gye nayaayaanira okuwulira nga ngiwulira mu theatre. Ne ngamba ndabye Katonda azemo. Yanneeraga luli ku lubuto nga nakategeera. Ne mulaba ate nga nzadde omwana omulamu alabika obulungi, alina buli kitundu ku mubiri. Ne ngamba Katonda wange nkulabye. Taata ye takyabitegeera. Tutuuka ekiro ate nga Sitaani tayagala kubba mwana. Omwana nga takyarespondinga. Ne w'omusuna takaaba, ne w'okola ki. Ne bagamba kiri ekyatuuseewo, ndowooza okulwamu yafuna infection along the way. Ne bamuzaayo. Kati nze waliwo wanangomya ngamba tofaayo mami, omwana ajja kudda. Mama nedda, nze omwana wange nga ndaba bamututte butwazi. Nedda mami, omwana bajja mukomyawo. Kati omwami yandeetera akafaananyi nga ndaba omwana bamutaddeko balinga bamuwayalinze. Ne ngamba Katonda nze sizaala mwana ate naafa. Tewali kirivaamu lubuto oba kigumba. Omwana gwenzadde nga mulamu ate baŋŋambe nti afudde. Essanyu togatta mukisa n'ogattako buyinike. Sigenda kuva wano nga siyina mwana. Bukya ku makya ng'omwana bamukomyawo ng'ateredde, kati atandise respondinga. Ne bamuteeka ku medication nti yafuna infection. Awo nawo Mukama n'atuyisaawo. Ne neebaza Katonda oyo Jesse atuuse. Jesse aba akulamu aweze emyaka 2, ye Katonda n'aneewuunyisa. Okubeerawo kwe nga biseera we mutunuya ngamba nze nzaala omwana.
obujulizi nabwogerako wano ku kyaki nazuukuka nga nentunuulira nti omwana nga bane njagala buli omu mukakase mugamba oyo omwana yavudde mu nze nga njagala nyongereko n'ekigambo nzaala nkibannyonnyole kibayingiremu era I don't mind nga mbagamba sifaayo omuntu wampita maama Jesse newonsanga mu kkubo nonneeyanjulira nongamba maama Jesse how are you nga kinkolera ddala bulungi. Oli omukyalo oli yali akutwala mu musawo yaddamu n'akulabako? Teyaddamu kundaba enkolagana yali efudde. Oli omubalidde obudde? Namumalira obudde enkolagana neefa ndooza enjiri nga bwe tubuulira enjiri abantu ne balokoka nabo enjiri yaabwe yali tekoze bulungi nga tebafunye endiga egudde eremedde mu kkubo tetuuse gye babadde bagitwala. So kati enkolagana we yafiira saddamu mulaba kati nentuuka nga nzuukuka ekiro nentunuulira Jesse nenga ono omwana yavudde mu nze amba Katonda weewuunyisa mbekyo tekinnaba nakunzikamu aba aweza emyaka 2 ntandika okulwala kumbe Katonda aleese ekyamagero ekya neŋŋamba just like that ebbanga lyonna lye namala nga nindirira abaana Katonda akikoze bukozi bwatyo. I conceived nenfuna bebi omulala omulenzi ayitibwa Jason. Abo babiri eyali ayitibwa Maama Zero nga nefunira taito nga nefunira taito eya Maama Zero naye nga mu mwoyo ngisazaamu ngamba nze ndi muzadde nina abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi wekiba kisoboka n'abalongo nja bazaala nga neeyatulako buli kintu ekiri positive nga omuntu angamba ekiri negative nga nze njogera ekiri positive nti nja kuzaala naye gw'onoozaala ku mwana ngamba nja kuzaala mu nda yange mulimu abaana n'abaana yange ejja kuzaala abaana. Ekiseera ne tuyitawo Jason n'azaalibwa n'aweza omwaka ogwokubiri ogwokusatu awo aweza emyaka 3 ndowooza kyesibagambye awo Jason we yakulira nga myaka 2 mu kitundu awo I lost my beloved dad. Nempulira nenkosebwa nnyo ate ntuuka ekiseera nedda kino kyekyasooka nafuna okulumizibwa munda before losing my dad. Nafuna okulumizibwa munda ngamba oba mbadde kinendowooza ze pains zino eza periods naye ng'ate ebyo mbadde sikyabifuna ne ngamba iyo oba leero mbadde ki. Awo Jason ndoza awezanga myaka 2 nga ntambulanga nakyo naye obulumi nga bungi buli obulumi obukuluma nti ozirika nozirika kati kwolwo kyannuma nnyo nenfuna waliwo pain killers ez'amaanyi omiremu ne pain negenderawo nenjimira olwaggwako pain nekomawo nga y'amaanyi nnyo. I even passed out enda okudda engulu nga nkankana nengamba nedda kino tekiri nomo nenkubirako gynecologist nemugamba nina obulumi mu nda yange nangamba wafuna periods nemugamba nziraba naye butini ngamba kati waliwo ekikyamu keera ku makya ogenda okole scan era naddayo ku Lifelink ne tukola scan. Okukola scan ne balaba nga nfunye ectopic rupture. Ectopic rupture kitegeeza nti wafunye olubuto ne lugenda mu luseke oluseke ne lwabika. My dear nagamba nedda nze nga baana banga just been believing God ate kati nenerabira nti waliwo Katonda eyanzaaza nga nina ripooti embi kati olwo ntunuulidde luseke lwange olugenza nga ngenda okukoma ku baana 2 bannange abasawo nga baŋŋamba tulina okutaasa obulamu bwo because anytime osobola okufa. Ectopic rupture is an emergency. In fact natuuka ku ddwaliro nga gayini wange yali ankolako teyaliyo. They had to get eyaliwaawo nenyingirirawo theatre. They took the tube out nga nino sigazeemu neŋŋamba eno tube emu nayina 2 ng'okuzaala kuzibu
nsigazeemu sigenze kukoma ku baana babiri naye Katonda yeewuunyisa. Katonda asanyusa abantu be nkasita bamwesiga. Jason aba aweze waayitawo some, in fact after that ectopic I lost my father. Obulumi ne bweyongera bungi nnyo ne bwegatta ku luseko olwagenze ne baby ne ngamba naye kati Mukama nedda n'obulumi bungi. I felt a voice tell me, trust in me, I know how I will take you through that. Banaye Katonda we tumwesiga ayogera ne ngamba ngenda kwesiga naye obulumi bungi. Katonda yawo nawo yampisaawo naye mu kumpisaawo Jason aba aweze emyaka 3 nenziramu n'endwala. Naye nga kuno okulwala ate ko kwali kwanjawulo nga mbeerawo nenkankana omusujja ne guba mungi nnyo ne ngamba ate yes embuto zibadde zibeerawo nga ndwala naye kuno okulwala sikutegedde nenzirayo mu ddwaliro ne baŋŋamba you're pregnant. Oluseke lumu era lwe nagenda okuzaala ne midwife yanga abakazi abaseke aban'oluseke olumu they struggle ebyange kati birimu Katonda. Katonda nanneewuunyisa naye olubuto lwajja ne hardships nyingi nga threatening miscarriage buli kiseera nga lulinga olwagala ovaamu. In fact n'okukola bampa bed rest nga dokita ampadde akapapula akagamba risky pregnancy kuba yangamba olubuto oluganya okukwata. Olwo sitaani anneegezaamu omulundi omulala. Bannange bwetuba tusaba tetukoowa kusaba tosuula nnanga n'ogamba kati nze Katonda kampadde kino kampummule, Katonda kampadde obugagga kampummule. Buli kiseera asigala akucekinga takoowa. Nze nalowooza nti mukubye ekyobugumba n'ajja n'ayabya oluseke n'ensigaza oluseke lumu n'oluseke lumu ne mmukuba n'enfuna olubuto olulala olwokusatu bebi owookusatu kuba ne luli nalwo baba olwavaamu olwa ectopic nalwo baba balubalanga lubuto. Kati luno kaŋŋambe lwali lwakuna. Yasigala alumba nensigala nga nsaba naye natuuka nga amaanyi sikyayina ng'omubiri gunafuye buli kiseera mba nzirika mba ku bitanda all the time. I became so weak nga siina maanyi naye musumba mugwanya ne Pastor Mayinja nga basigala banceekingako wale bajja nga mutuufu nga neekweka n'abantu nga ndabika bubi nga nakoga nzenna nga nsesema nnyo eddagala terikyankolako eriziiza okusesema. Olubuto biseera lulinga olwagala okuvaamu naye ne bakkiriza Katonda. They believed with me. I carried it to full term ne lutuuka era naye bamunongoosa bulongoosa nentuuka nga Mukama akyusizza nampa baby girl ate nensinza Katonda buto neŋŋamba eno balance ewedde. Katonda asanyusa owooluganda, Katonda asanyusa. Katonda yanseseenseko mu theatre ne baŋŋamba ate ng'okaaba ne bagamba nze wenti wensinza Katonda ne baŋŋamba kyamasanze gakuweddemu nebaza Katonda ankyusiriza. Era dokita we yasitula wati omwana mu bbanga nga yakamugjayo nanga akasukaali ka mami okuwulira cry omwana omuwala neŋŋamba bannange mpulira essanyu limmalawo. Nawulira muli emmeeme yange ng'esinza Katonda nti ne wempita awazibwe nnyo. Obulamu bw'ensi eno bulimu okugezesebwa kungi naye ebigezo ebirala newe bijja ngamba nina Katonda eyanjagala eyanzijako ekiswalo. Teyakoma kumpa abaana ba bulenzi bokka, yampadde n'omwana omuwala omulungi ali healthy. Ekisinga okunsinzisa Katonda nti aba ne paati zonna ez'omubiri. Ekyo banaye tukitwalanga kya bulijjo. Abantu bavaayo mu ddwaliro neŋŋamba ebintu ebimu we don't have to take them for granted. Omukyalo okugenda mu theatre n'avaayo, waliwo abagendayo ne bavaayo
nga talina na mwana. Ku first born wange kyesigambye natuuka mu theatre baba banongosa pressure nekka. Naye kirungi njo baŋŋamba bwe baba bakulongosa beera ng'otubuulira ky'owulira. Nagamba dokita njagala kwebaka. Kumba okwebaka pressure ebesse oba ogenda. Kati nze mpulira bo bye boogera nti omulwadde wammwe pressure esse wansi. Alabika atugendako. Ngenda olaba bapakuka bagira amacupa ne banteekako ndooza pressure ne bagisitula neddawo. Ngamba sitaani taswala. Ne w'omukuba wanaabaako wakutaayiriza. So we should remain in that secret place. Remain in the place of prayer. Wokka we tukuumibwa. Mu kubeerawo kwa Mukama wokka we tukuumibwa. Embeera kazikunyigirize zitya? Tova mu maaso ga Mukama. Tova wali bantu. Kuba buli wova mu bantu weekyawa. Waliwo enako abantu ne babeera ku byabwe nga nze mandowooza bali kunze. Olaba olya wantu n'olidde alabika agamba muno oyo nno gundi tazaala. Okimanyi mbu oyo nno mugumba. Bambi oluusi nga baba ku byabwe kati nentuuka nga nkooya abantu. Ne baba tebandiiko ne baba bandiko nga njagala kubeera nze. But that place of loneliness omubi akuba obwama. Kyova olaba nze when I'm speaking to people Mukama mpadde omukisa nti meetinga nnyo aba women who are believing God for children. Kye mbagamba sigala wali mu kifo ky'okusaba ate tovanga mu kukuŋŋaana. Kubanga wokka we tuddizibwamu amaaso ene amaanyi ene ebbali omubi ajja kukuba obwama. Katonda bw'atyo nankolera ebyekisa nenzaala baby girl. Era kati nina abaana 3 teri kamwa kasobola kwogera nti oyo mugumba. Neerabira ebikadde kubanga Katonda yakola omulimu omujja kati mukijja mwentambulira. Embeera kazipaaluuke zitya ngamba Katonda nali nkulabye ng'okola ne wano nja kuyitawo. Byebyo. Ndoza gwatulaba owulidde naawe. People go through a lot. Yes. And family yonna. Yes. To the married people. Ekintu ekisinga baba baana. Waliwo n'omuyimbi yayimbako nti obufumbo ye mwana. Something like that. So of course tujja funa ebyo byonna nga challenges z'okuzaala ate nga in all this society. Society zino ezaffe more so in church. There are a lot of things that happen to the marrieds. Yes. Waliwo omusanga this one tugeze nti ono yazaala 1-6 yazaala balenzi bokka omusajja ayagala mu ku bakazi ayagalayo muwala oba ayagala mulenzi. Naye ekisinga obukulu mu bujulizi buno ekyesinza okuyigamu tova mu maaso ga Mukama. Yes. N'ekirala kyendabye nti wawooli nti singa wali wava mu bantu nti n'ekyayi nzize mu kyaki nsabye nothing is happening but the presence of the pastors nakusabira uyaze newongo oli lubuto aze mu kyaki kenyinyi yagamba n'okugamba nti you go to the theatre feka tukube saala eno Mukama akole ebyo nabyo era neyo pressure wagambira nti musawo yagambye nti gwowulira kiwulira pressure nti sse omuntu abanga agenze endonga esaala ya pastor ki ye Katonda abeerawo. Abeerawo. So nga tumayiriza obubaka ki bw'osobola okuwa omuntu any good message to these people agenda okulaba obujulizi buno kuba bantu bagenda kuwuliriza and any message to the new marrieds to someone who has just come to church omulundi gwe ogusoose n'agwa kweno message bweti kyonna ky'osobola omugamba okumuzaamu amaanyi obutakoowa. Okay, kyensobola okubagamba nti ekintu Katonda kyatasobola mu bulamu bw'ensi eno tekiriyo. Mbeera yonna gy'oyitamu sigala nga weesiga Katonda. Katonda asobola. Tewali Katonda kisobola kumulema ku nsi eno gye tulimu. Ate tobeeraawo mu bulamu bw'ensi n'olowooza nti ogenda kutambula mu bulamu bwa seeyeeya. Ensi erimu eby'okugezesebwa bingi ebigezesa okukkiriza kwaffe, ebigezesa omuntu waffe ow'omunda. Naye okola ki bw'oba oyise mu kugezesebwa okwo? Kiki ky'ogenda okukola? Sigala nga weesize Katonda. Our God is not a scam. Si nti kintu kya bulimba abazungu baakireeta
nti baleeta bambi babayambe obutawulala zi pressure mubeeko kye mwekwatako. God is real. God is real. He's not a scam. He's not a joker. Waba yayogera mwesigwa nkyajja kutuukiriza. Kyonna kyonna ky'oyita mukkiriza Mukama nti asobola. Wandibanga gwe toyita mu bugumba oba gwayita mu bugumba, sigala ng'oyimiridde Katonda mu sitoowa yayina abaana. Kasitooba nga yakutonda ng'oli kitonde kikazi. Agamba mu kyawandiikibwa nti he made them husband and wife so that they bring a godly offspring. Nti oyina okuzaala. Yensonga lwaki yakutabaganya n'omwami oyo oba yensonga lwaki yakutabagana n'omukyalo oyo. Muleete omulembe ogutya Katonda. Nti Adamu ne Eva mu lusuku Edeni yabagamba mugende muzaale mwale. Nakimujjukizanga ne mugamba kati nze Mukama atugamba tugende tuzaale twale. Nze mubaaza nze siibeeremu abanaayaza omulembe ogunaasinza Katonda ogunaategeera Katonda. Katonda waffe tumwesiga. Oba oyita mu mbeera ya finances talina kyatasobola kukola. What he cannot do does not exist. Awo wennyini wooli we wali ensulo y'amazzi. Tetuva mu maaso ga Mukama, tetuva mu kifo ky'ekyama. Awo we tusiikirizibwa omulabe n'atayinza kutukola kabi. Mbadde mbanyumiza obujulizi bwange mulaba era yasigala okugezesebwa kujjawo ng'embuto nzifuna naye ng'ate zithreateninga for a miscarriage nga nzifuna ate omwana n'atuuka mboba ayagala kufa nga yakafuluma bweru. So kati naawe bikulumba nga kwono last born wange n'obulamu bwange bwali bugenda genda kuba waliwo we natuuka ekiro mwami wange yangamba natuuka nga awulira si kyassa. Nagezaako okumpita nga awulira naye nga pauses zikyakuba kwe kukubira ambulance nejja n'enkima ssaawa nga 10. Kwegamba nga omubi obulamu ayagala butwala alabye ekyamagero ekigenda okujja ngenda kukyusa ku sexi zaaleko omwana omuwala naga ayankuba wali agenda okunkuba omulundi ogw'obula kubanga buli bujulizi bwaffe buba buyina we bukoonya omubi. Naye naawe nayitamu twesige Katonda kyekyokka kyensobola okubalekera. Asobola, ayinza byonna, talemererwa. Tweyanza nnyo Kyala Kasanvu n'obujulizi buno. To the viewers abadde batulaba, we are going to have more and more of these testimonies. So tugenda kubeera ne more of these testimonies, more of these talks with different people for you to believe okubeera nga muzibwamu amaanyi. Bible wegamba mu 1 Timothy, it is 2 Timothy 1:8, do not be ashamed of the testimony. Kuba kibeera ekisooka obukulu bwa Mukama bubeera bulabisibwa, then n'abantu babeera baddizibwamu amaanyi. Omuntu addamu amaanyi lwa bujulizi buno. So we are going to have more of this, different people with different testimonies. Buli omu ayige of abeeko nekyakola. For the first episode we had Mrs. Betty Kasambu, and more so next time we shall have another person naye atuwe ku bujulizi. From me and the God Center of Blessing Media team, we say bye bye. See you next time. Bye bye.